esawe numva wasenga na yasenga na ya aganyi andaga mnyivu nyo era na yanjuliza songa za agi buli muntu aganyo kujanga mbachimu agi agi everything is about agi. Ngezeza ako nyo kwekaka ndabenti ngeza ako kukiriza ensonge na gendo maso ningeza ako kweteriza ndabenti nno nkuyamba oba nkusupportinga kubuli mbera yonna ebe kusomozeza negampedde amanyi nyina matono ku nsonga eyo kubanga buli sawa bwobeeranga wafubutuka ekino nobanga atereza kino ono najja nobanga atereza ono nayingirawo nobanga akola atya bannange newankubadde abantu gye bali abaluwana naye ebigambo bisusi gwe wenyini ng'omuntu emirembe gikuweddeko njagala nnyo okukula nti bw'obeera ng'ofulumye ng'ogenze ku nsonga z'omukolo ng'olina ekintu ky'ogenze ogenda okwogerako njagala okomewo nga naawe ng'omuntu ng'oli musanyufu dwaki tulinayo abantu abalwanyi betumanyi abalwaniira ensonga ey'okubaawo naye kati si bwe kiri emirembe gikuweddeko pressure zinaatera kukuba nkulaba tokyayina mirembe bannange naamala kulaba ng'ogudde eri ng'onfuddeko ng'ogudde eri olwo naaba nfunyeemu kinze nga nze oyagala nsigale nga ndise mwandu bo kye baagala kakati n'olwekyo sigenda kukkiriza mbeera ey'okuntuukako bagamba ekijja omanyi kinyaga bitono ekintu tulina okisalira amagezi ng'obudde bukyali era nze bwe nti bwe nsazeewo bwe njagala kikulebwe omukolo guyirimirizibwa tegujja kubaayo.